Ekibiina kya Afrigo Band, ekikubi ky'emiziki mu ggwanga eky'ebyafaayo, kifulumizza amawulire ag'ennaku ku kufa kw'abadde munnaabwe Sammy Kasule. Sammy Kasule yafiiridde ku myaka 69 mu kibuga Amsterdam eky'eggwanga erya Netherlands, ng'ono ajjukirwa nnyo okuyiiya n'okukola olutambi olwa maama afumbye ekitoobero mu mwaka gwa 1975. Sammy Kasule, omu ku bakyasinze okukuba ggita mu byafaayo bya Uganda, yatandika okuyimba mu mwaka gwa 1960 mu kibiina kya Kawumba nga yakava mu ssomero erya Light College Katikamu, nga bakubira emiziki ku bbaala ey'ebiseera ebyo eya New Life e Mengo. Yadduka mu Uganda mu mwaka gwa 1973 mu byobufuzi ebyali ebibi ku mulembe gw'omukulembeze yaliko Idi Amin Dada, n'agenda mu ggwanga lya Kenya ne yeegatta ku bbandi ey'Abakongo eyayitibwanga Les Noyos, n'akola ennyimba nga Shauri Yako, Semusajja Agenda n'endala nnyingi. Yatandika bbandi eyiye mu myaka gy'ensanvu nga giggwako eyayitibwa Makonde, nga eno yeegattibwako Philly Bongole Lutaaya nga bali mu myaka gyabwe egy'ekivubuka mu mwaka gwa 1979, ng'eno gye baava mu mwaka gwa 1983 ne bayolekera eggwanga lya Sweden, ng'eno beegattibwako abayimbi ab'amannya nga Frank Mbalire, Hope Mukasa, Joseph Nsubuga, Shem Mukasa n'abalala, ng'eno gye baggulirawo enzigi n'okufuula Philly Bongole Lutaaya ow'akabi. Emyaka egiyise abadde akuba emiziki n'ekibiina ekya Afrigo Band ng'akulemberwa munywanyi we omukulu Moses Matovu, era ng'ono yafudde ekiro ekikeeseza olunaku olwaleero mu ggwanga lya Netherlands gye yatwalibwa okujjanjabwa, era nga yafiiridde mu lugendo nga tannafuna bujjanjabi. Ekibiina kya Afrigo Band kyakakasizza okufa kwe mu bubaka bwe bafulumizza olunaku olwaleero. Ku lwa STV Select ey'enjawulo, eggulire lino lisakiddwa Saika Yasin Sekalaala.